ku Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa mulishid mwebale kulaba kosana okugoberera enteekateeka zonna zitubera tubateddeyo mutsonyiwe mora shon eno okugendayo ekikeerezi munange naye wadde eri kikeerezi naye tusobodde okubanga tugibatuusaako musobole ogiraba mumanye byagenda bitya kale nsooka nenneebaza mwenna abeekuumirako abatulaba era abajjumbidde enteekateeka ey'olugendo lw'ekyeyo ku 07 96 85 82 mwebale ku bookinga ne musobola okubanga tubakomyawo offa yateekebwawo wano aba lifestyle media kale nonno nabwekityo show yaffe mu kusembayo mwalaba omuvubuka oyo Ivan gwe bafunira ku Facebook omukyala nankabirwa ng'agamba omwami we ateekeddwa okufuluma ennyumba nonno tugenda kubanga tulaba byagenda bitya byatambula bitya era byava ku ki okulaba nga mwattu biwunzika nga byawunzika kale nsooka ne ntumira mwenna okusinziira yonna mawanga gye muwangalira nga muli bakozi wano mu Uganda nammwe mbatumira ne tribes ez'enjawulo mwebale kwekomerako okusingira ddala ntumira banene abakomentinga okuli Agnes Dani Reed Zikusoka Lydia Amadi Agnes Dani Kenneth Kaziba ne Zaitun Zaitex Breast Amoti Sera Bira Annette Katsime ne Aniono Baby Ivorini John Luranga oba Lulangwa ne Farida Nakaji Aliet Joy Kosane our mother Mary Miranda Madina Mirembe Maggie Kosane Fatuma Nanchinga Nabulia Margaret Rose Knight Kosane Ninsima Dorothy Noe Ampaire Nabachwa Edith Angel Jasper Edward Sendaigaya Wantama Ruth Nabulia Sharifa Justin Akunda Mugura Patrick Kamuhanji Aaron Sophie Kataike Kosa Nekasule Sara Nekadama Wasikadama Chano Bira Ariet Semaganda Pius Afisa Ogana Shadia Tushabe Olishaba Alipigina Ola Abia Oba Alipina Baby Evelyn Obai William Aaron Amisi Jita Karowa Semba Ne Evelyn Asime Safina Muhammad Annette Rukundo Na Nabasa Bruce Annette Katsime Princess Ronia Sara Babili Banange sobola batumina nemba malole rongezeza ko tumina kamanya gawerako heromu abamu gamanti nze banaye tontu midde arenge na sembeyo na malala mukutumira kale katolekere alisho ya feona ko rwalero nenga temwebira bila aba Rose Constructions Uganda Limited barono no bakola kubya kuzimba yes bakola kubya kuzimba era toyina kubanga obera bila kale nze sega wa mulishit jebali ko mama nsebana wa jebali ndozo lona ku mulinda bulijolo lindi njalo tusi kitu te wiki ndoza nga bini na tuna damu la bagana chadachi tudze mu tusinka ne nsebana nechi yankola vije ko mama ono tope ngana na ye ali mukwano gwale buli wobera wabera kati ni kuise weka naye kati lwaki ajiddeko ayina okujja beerewo wali nga tugenda wali ku maka mukama wange ali mukama wange nsanyiza okulaba omukyala nga tomutaka omukyala we mukwano gwange a friend in need kubanga omukyala ono engeri gye mwetaaga munange mukwano gwange kubanga tutuula tweweni kale ne twezimba nambulira nambulirako kino nambulirako kino kwegamba nga bwali mukwano gwange nange ngezaako okulaba nga ate nfukira ddala mukwano gwe owaddala ambeerawoolumirirwa nnyo omukyalo ono nina okumulumirirwa kubanga era nawe omulaba
Mwalaba? Hmm. Kari nga rwaji siru miriguwe. Kari mureke. No mwode wali ya roze ze chichamu. Hmm. Taso achiro uza kubanga ila kusinga kuku bukuru chamani. Echo bukuru si nsonga. Ile chito chifaa kwenye. Hmm. Fokasi nye kuchi. Kari checho panga kugambi mkwano guwa. Cho ino mbanyi. Mkwano guwa. Tatuwe gara fokasi nye kuchi. Mchala nankabilo? Wendisi. Mm, wajisewe banga tu dama kaga bao. Mm. Kwa mba njo kedewe binti na gamba kago. Era gangi. Nye. Mm. Njagado china chintu chijewo, mudiro. Mm. Ayetu kolega yabi nzo kurachi. Atu gasa. Mm. Ah, mami yoyo. Taina musango. Mm. Chitofu. Mm. Mbutaba abu na musango na mwechitu mbagadiza makama runji nenge ila womanyi ntie wali ya bagara na umumuru tebubula uu nae soko simbe wakatea mbwengo mm. Wera nye kusaidie ndi kusaidie kubanga nkwagadiza makama tebe nkevu ate nkwagadizo bufumbo runji kubabu lisawo wera kusaidie kusaidie gububibu eto vulaba gububibu vulaba ila mm. Chovula wa mkame ntitili muntu watu kilidi ila mm. Na ya ina wasobeza era wabasobereza nkubulira nanga anti wanu yasobe naona yasobe niko bena byakoze tubuli kimunetera musurawo kale tugende yo turabe na ye umwami uno watu jja kubera ko wetumaleka ah ono tugenda naye guraba yakina mubuzi okina mubuzi okusiga twa twinga ugenda fina bango na ndobinya Mbade nsabo mungambi, mm. At least ko atugumikirize loza tujja mudira kuba nsonga za family. Za family so, na za mikwano. Kitufu za family. Na yo na mbere de unyo. Bade sagara sigale mabega. Mungama wa omchara kitufu tayagara sigale mabega. Mm. Nika tiko so bondo na ngo kidizo okusiga. Njabu kulisa. Banga. Njoji njagala ntuku mutunulire chichichi na limba gambe mabega. Kado wuntu wala mwakilizo sigara? Njabu kulisa. Mwakilizo sigara? Mwakusiga? Sija sigara. Atikati wuntu wala mwuchia wabu wazi. Andeda mkama wangu zikuli ya mazika. Wono siso wala mwule kagindi yika. Choinuma. Kubanga ngabu wali mkwano guwangu. Hmm. Wabe ida. Hmm. Njagala okumanya. Hmm. Temuli genda waka. Nangi nyoku. Sina barua chunga na mwami ni wakawadi alimuno mchalo wa mwami hivi sibi na bagamba chachacha njini cha wangamba ndo uzira mubila vieko na bagambi na uni mbagamba ati umusajia kati ulida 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 makaga angagalimumu kazi Nzivi naba gamba, zinaba gamba wali ni magamba. Esente zange zonna yazono na muku kuwasa mukazi mulala. Checho obadde chenjogerako. Zinagamba njagala okubulira ono mwesiga. Bulijja ngamba bulichimunga gwe nkunyonyola ngo wakana. Nzono na mugambira u ni mugambo. Kati sente zange zonna zononekedde kiddala. Ne wabula tugende. Tugende kati se chaina bugumikiriza de nobu. Tugende. Omchara liwa kata mwagara. Ta mwagara? Mm. Ati. Ta mwagara just kili za mwencho chengu zama. Ngate ya muwasa wachi ta mwagara mwasa, tenga ya muwasa. Katino. Te ya muwasa? Mm. Just awada mutasa mwizi wabitarebe. Yani mtute wala simu makaga. Unamusaji asomoro chite gira. Mkama wangi. Yes. Ensonge yetu soa jite gira. Ensonge yetu soa jite gira. Ne yani mtute wala. Mchara gute ya gara. Simu makaga angi. Tiyo ni mulesi mu maka. Gali ya maka gange na vanda vanda. Nawe ni mubila yegwe. Tasobula kumuleta mu maka. Yani mtu kutawala. Nchigizu nutamu agara alinga mkoi. Alabi katanja gala ya gala ulitugende. Ambuli ya sente zangi. Uembanga nazisindika awasemu kazi mulala. Chitu wagaru tegira. Nisunga chisigina sigara. Tugende kati. Sicha ina na mbuminkiliza kati. Sicha avulina. Omwami yoyo. Mchama zima. Cheyakula sichironji. Mm. Na yetu jukile mu wajima hudi. Ni waje malaka mwine bintu demukoze munna mhm enyoba mugizimbe munna
abana mu bazadde bonna ndowooza emunsonga yetaaga kwogera naye weyeerema atuleke tukola ekiddako olaba oti bamange simanyi nze mpulira njagala ngende enfulumya kakakazi ke yateeka mu maka gange kyekisinga okunnuma awasizaamu ati omukazi ogamba yali yeetasa yani mututte ewalala saawo gali maka g'abaana nabonaabonera ki kale emyaka gyange ebiri gyonna nga mbonaabona nfaabiina naddira nawasizaamu omukazi mu maka g'abaana tugende kati okutuula ku mmeeza twanditudde naye nga temuli mukazi mu nnyumba omwami tosobola musonyi nga mulimu omukazi mu nnyumba tosobola musonyi nga mulimu omukazi omukazi watanaafuluma tosobola musonyi njagala mbuulira soka mbuulira bweba nga ssente zange zonna zinasindika yasalawo kuwasa mukazi kunze n'oli asalewo agenda kusalawo gotomati asalewo oba ye afuluma nviiri ave mu maka gange agaveemu agende nze nsigalewo naye era okyayina emyaka emirala okufumbirwa okya bulungi nnyo kati kyogamba mu maka gange nga mulekera enfumbirwa omusajja omulala sisobola sisobola kuba nnabonaabona ebbanga nga nkolerera amaka maka g'abaana bange agazaliremu abaana abalala tekisoboka nze ka mbasalemu akali nigweolaba omukyalo naso anyuma okugatika ngumulaba anyuma okugatika munange ebintu byensibebitebebintu byensibe ebito ebibeire ekyo tukimanyi naye omukyala waba avudde ewewaka mu respect naye maka ge togamanyira bwotyo yakulemu okumaliriza ennyumba n'agimaliriza otandika omumanyira engeri ng'eyo oba otegeera kati gulumirirwangani kyolina okumanya newankubadde kituuse kugwe kisobola okuyisa obubi kati olusinga kibadde kugwe njagala ngambe nti munaaye basobola okunkola kino nensanyuka ekyo nga bwekityo bakikoze ng'oli mukazi njagala ngambe bulo nange ntangazaamu nja kutegeera omusajja ono osange mu nju yo bagiwasi famiry bantu banene baleme kwawukana gwe ndabira ddala nga gwe bitwala binti biri simple ebintu ebyo nze nganze omusajja nga bw'olaba mukwano gwange oyo kiremerako nnyo okubanga mukwano gwange ekyolina omumanyi kitegeera muganda wange nkiwulira bino fe abasajja eseesinga abasajja bamu tulina okwebiriramu mpulira tulina okolaki okwebeereramu kati gwe omusajja omukyala tasobola kuleka nagenda akole nawe omanyi oli mufuna mpola naye ate nodda mu maka ge n'ogazanyiramu kati omukyala ng'ono ate omwagalireko omukyala omulala obanga otategeera kati oba musajja afuluma nju leka afulume abayingira mu nju bagiyingire abagyagala kubanga yetalaze bugundi buvunaanyizibwa bwamaani baani abagiyingira kuba ate naye tasobola wafumbirwa mu naleeta musajja mu nyumba yamuzeeye kati talaze kwagala talaze nti mukyala bamuwadde ekitiibwa yafaayo naye kyolina okumanya omukyala ekadde mu nju oba omusajja afuluma kati okudda mu maka ago era emyaka egyakyali muto akyalina okufumbirwa kiregeza naye ajja kuddamu agafulume afune omusajja omwala gyanafumbirwakati omusajja wuliriza amaka go g'abaana ate nina okugabeeramu n'abaana bange kubeera abaana nze mbalina oba otuuke musooke mwawule ku kitaano okumala ennaku nedda ebyo ebirimu okuba nga yawasa kyo kinyiziza nnyo kati nno nze kambabuulira amazima akyalemedde okumanya nti omukyala ono yafaayo bifaanyi omukyala yafaayo okugumiikiriza eri omusajja naye omusajja teyategeera ono omwami teyategeera kyalina omumanya kati omukyala amufudde kasasiro kati bamugattise ate bamulese namunju ku buliri bwe gwekiraba ekyokubuliri tukyogera tolina mukakafu nti amuleta ku buliri bwe ate kati basulawa uyo gambye yawasa wabaye nti yawasa nkugambye ewaka waliyo omukazi waliyo omukazi aba yawasa asobola okuba nga yamutegula buteguzi kyogamba mwanyina mutegula kwe mwanyina
Choino kumanya ntoli mchala we. Mchala ya mukowa. Ya maro kulio usente buwe. Nangavu na usente buwa mzibuwa nsindi kila. Ajira bilibula ya mu. Na ya ganya bajia. Kangu wate sende zinumpasemo mkazi. Unantami. Ajaji furuma. Choino manya. Omusajja bwasubira furuma. Omusajja singa yetonda. Nala ira. Obuta damu kola bintu byebimu. Asobola sonyira. China asinzira. Soke tugende. Tusoke tugende kina asinzira. Kigambo kusonyiwa kisembeze ku mutima gwo. Ekitege. Kati nga sembeza ku ekinga sembeza kya ku mutima. Ati oli ye mwana. Ati ino manya asonyiye ke kimala. Afi wa muso wa gamusonyi bemeka. Mirundi mingi. Kira. Musonyi wo gusemba. Wo mayi byatwali sowa gananga sinna bagenda bweru. Mabufumbo wa feyo naje butandike. Ebyo kusonyiwa muzeyi wange bireke. Biveko. Banga musonyi yeke chimara. Ori musajja. Yes. Mbere ya basajja ojimanyi. Yes. Waka nyini wali wana notu gaba. Kizibu nyo musajja okubeera ona amale myaka ebiri. Ngecho tuchibaddeu. Katalua kisazi no gaba taso nyi. Yanti yandi batutebwe. Yani mututte walala. Uyo mukazi yeah, yeah, mugamba. Ya. Chaya kwila che chitufu. Wama che chobe. Te yani mulese mnyumba mumakagali gange. Te yani mulese mnyumba. Amusonyi yeke chimara. Aten zina gambira onti fine tama sobra mara mwaka mulamba na ikitu. Nyinga just bwiru icho cho ino manya. Niga lima kaga mkazi. Stegi. Kati gorumiri lwangani. Nga mkwano bwiru. Stegi. Sagara nyigiri zibwe. Ensonga zineno. Sagara zigende wala. Njaga nga ba family. Tusoti inge ensonga. Obrambo tambule. Omami chiyakona chibi. Yana chibi nyo. Nera nguo mtu. Sagara usilivu sungu kutoka kwedo saa. Uchawuru nini? Omuwala gweyafuna waye zimu tezikone kati ya muno onya kuchi wabanga kati chitegeza na hizo liga asizo liga kati choga mularugu ya teka mnyumba meda si mularugu just inti urusi embera zijao nazi connecting wale nazi gatamuku kati kansu kimba buhuse choga muno wamu gata kuzo liga kayo face ngabo mwela mbunji mwela mkata kuku kusababu sabi ngoo mtu nga musonyi watia mkama wangu mbitu bia kusonyi wangu uwele abuluji no tusonyi wangu mwani zina gambi ublamu utambule oye ya wasano mularu toke katika nkubuzi ogena soboro funo msaidi ya taina mkazi kumi ya kajo hii ngalu wachi simu funo mkazi kwa yafuna simu laru just intezimu zigata mwako katu ya bamuramu Huya ba muda mugono mchala gunga ba muda ba wafanya ba watu mungu katika kati. Msaaji yatuka kuseli wasaba kaza arakeli chamu kuchamu. Huya ba muda kuto chamu kumbotoe. Nika katika kati, chini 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 mo busi busi bwota na wakula. Mchala, bwabanga mbotoe, teja muda mu bomo amewo. Chuo njini, ngawa mole kwa. Kato ni alimbula mbwa. Wuri ya jambula mu wechitegezo ni alimbula mbwa. Kati chini wechiti. Chanti raba wali ukatimba ujo ino manya. Kiono kati alekedwa. Tanina bakulekera amma tonina bakulekebwa awo. Olali kubigambo bi. Neche tuba tufocusinga ko kire kintu echi. Chimu. Omuchalo uyu avudde watya. Muno sobola okubeera. Sije kigendo lwacha. Wochiba kiganye. Abere omuchalo namba 2. Eh? Nga bagati kono. Nga nze nakugamba. Nakugamba nsobiro jukira bwetu ayogera ko okulye mabigako nakugamba nze sigatiko ochuulira sigatiko kati waba yasala wa wasoyo mukazi we abere naye nange mbere n'abana bange mu makagange yatambula nvire sisobola kubera na mukazi obuzibo izo gama togena bera n'abana bo ngatoge na kubera na musajja ate musajja Mwenda bana bana bange. Koche kakasa? Katika kati, mwami Ivan. Nsawa, chono chono chona wachigudeo. Tuwelewa kakamu, omuchalono. Nsonga tuwagara zitu ulambo tuuzi. Tuzitese mwa mwami. Atumuli nsonga mkoze siye. Obula mbuta ambule. Tugende tutuulekirabe. Obula mbo boyongere maso no musajja we biroto byo. Tugende. Naye kankubuli bimkwa. Tukiriza musajja sibale. Ani acho muita mkwa. Tukiriza musajja sibale. Kubyako koze. Ojaswalira bwiri. Kubanga bakule no bulya no kulira.
ba mukazi simanyi mawaya tetumitegi oja swara sadya wasati omukazi uva bweru kuze sente zo kati nze chengambe kintu kiri gechi bobo genzi wakagali amakagago bobo musajja afuluma afulumi so you know yes ze nimu kwa musajja afulumi nyumba jarede kusengeze aziteki kundigire nyumba ya mukyara na bana Nzi chuna chogiri di desaga kubidi ngana. Kunu mchara faini ya fudeo kunyumbe yu. Nabana ya balabili. Kaya tomu saja huyu ya wasizi. Nimu usete po mchara. Buyani kutena kunganya kula kuna nyamaka. Kati hata ya wasizi ya mkazi. Kati omu saja ya gara ye nabana wa gende. Aa gende yeka. Abana nja kubira na. Kwa utia. Agende ye na mukazi wego ya wasi. Abana na waya gara abana babiri bo. Abana babira nange. Kuba bam abana bange babiri. Ani ababalika. Umusajja ali kimunjo. Anti kati bamuli. Anti kati abana we bana kumuza tata. Go wade bamanyidde. Bamumanyidde tata atero kujja na tulabako. Gute bakumanyi. Baku bako mukura myaka ebiri emabega. Kati sawa zineno, ogamba omusajja. Kati bata sobudde kulabirira. Abana bajja kumala banzi jukira. Bajja mujukira, bata sobudde kulabirira. Ku mitwalo za sindika nga sente za sindika yaweriza ke mitwalo 10 ya. Nga mukwano gwo waweriza ye 10. Nze nga mukwano gwo. Kani nze kyo ino kutegeera, nze ndi mukwano gwo just you know, yero kitegeera. E mikwano naffe tulino jamba bannaffe. Ye yeah, akatono kemba dewa, akatono kemba dewa akamanyi. Akakatono kemba dewa, ya desiba dewa chini na tegeera. Katono chomo ameno kaba dewa. Abadde afayo. Ngo kakasa? Yes. Kale, katusoka tugenda tugonjola ensonga eno. Siwe chini? Kale. Kicho mkama wachi. Ndoza, ebidi wo mubiraba. Nebigena mumaso, mubie tekeleza. Nono, tuwaso wala ukubako, nebitufuna. Mu investigation, mkono nyeleza okwangu. Irange na kubanga, mbikutira yombi kulaga. Natia okubira kwa mchalo ono Renzo ngantia ino lio mvuka Najia sinziro kadata ndike okule mirako Noku kandula kudobozi Nengamba kanjira nindako bibala gana Mwabarabi wafemweta aga okubanga mubiraba Omwami ono yaina mchala guyatira anga okujana waka Iranga mbutufu bala gira dala waliwe chigena mmaso soko ulilize Ya
nina nsuwa. Nina nsuwa nungi. Neka tinakuzi umurembo umute. Kosati. Kosa fridge. Kati, mada njaka kore na ya katunda. Katunda. Njaka lampune jaga. Yes. Kani temu ina vitoki. Ino mchalo unu, ilangala ganti ezimu, ndoza zige na nizivako, zichahara nizida. Nemwatu, nga yeti chimugana muko zisa kumara chizibu che. Toki. Njaka lankoze kunga kule weba chi. Bakozi, sana tuna mashini zikubo utuunda. Zikubo na nazitia. Kwedi. Mami, nazitia kwa za kansa. Zikufa, yu. Sia, ha, zikubo za kansa. Singate kwa afada. Nechi kujila biutia. Tichikola. Nye. Uchada yeri. Kutu sewa. Nye. Uchimu chukoze chi. Mami. Era nagira namukomyawo okukosa n'okumuwanga ku ssente z'enviiri. Ate mukwano, okyusizza olukoye. Mwami tawanga nyumi. Kunyuma kunyumye naye. Nkwatako, nsemere nkwateko, mufe nyumye. Oluleka oluli. Oluleka oluli? Tuna mbukatiru chali oki. Eee. Eee, wadu okulachi. Mwano, nusegeka wano. Wadu otegeka. Kati mwami, kati sige nakuta ewa mama. Ewa mama? Zimbate ndo uoza. Ogenda sula wani. Ogenda kuta ewa mama. Mwami, kati chiche senge cha wakuru. Kati nyeda sula wani. Senge cha wakuru na ye. Solo che ya ambisa jafi. Mwami, kati nani nda sula wani. Nawe no sula wani, nangi. Kati ya yogwa nyomira. Nyo wajia kundi. Nana vya chitanda chipia sisi ya hana. Tofa, wajia kundi. Mwami, betuwa manjira sula kusuri. Toki na muda msula kusuri. Nzima denja gara. Bojia wani. To sula kusuri. Sula kuchitanda. Ye mwami. Chitake. Ye. Ilata katoke na kunda yo. Uja kunda yo mkira. Ye mwami. Nilita wa jesu. Kati mwami si nyumio wandu je. Wala kisa mbunji. Nyumie. Mbunji nyumie. Mbunji nyumie. Nyumie. Wala kisa mbunji. Ye mwami. Ani miaka kutete. Taite ni karuni. Kati mwami tuku kumbeji mwogo. Tesike na fumba mwogo. Katogo. Tesike na fumba katogo. Ndiyo kulia. Tugenda kunya kutunya. Mwami ya vea tuka wabili mkasa. Kito fayo, yangu kule wano. Mwami nedda. Bagina kule tabulezi. Mwami nedda. Adoe tuweka wabili mkasa. Naoruza wabili mkasa. Asaga wabili mkasa. Temuli. Temuli. Bili mkasa yu mwami. Temuli tofayo. Chimba dende oza. Nyo kufumba kuwata. Nye mwami. Mjabiko langa. Na ye mama ya ngamba mfumba nga netulia. Mfumba nga netulia? Chitufu.
Tu vois, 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 tu v
Hey, ngamugamba nti nja kuwasa, nja kubeera nawe, oluberera tofaayo, nze nawe, tujja kubeera kimu nga ndowooza w'obiraba. Naye, soko olindeko, soko mukandewa. Tukkiriziganya kye tugambye, eky'embaga erina okubeerawo, tukwatagana. Kati bo olingaga nti nzireewa. Aa, si leero. Nkyo kugenda kusokoddeyo wa maama nteeketeeke osegeta then wenteekateeka nange ntegezeeko abange tujje naba bakadde mukolo gubeewo oyingire mu buki obutongole kinakuyisawo kikyomugirako ate atali mukyala wange wanoba oyakukolawo ki kituufu naye kyenjagala ekintu kyo kigenda kubeera ofiisi nga kiri mu butongole Sicha abantu ba. Omanyi bayita kawondo kakubye dirisa. Oleka ulideko. Musika kubinye boliyeko. Yalo musika kubinye. Oze chigenda cho mwami ono. Yale agala akozisa omukyala ono. Atasobola mwesi bakoti mukyala we ne waba akomyewo okuva e Bulaya. Nga asobola okusigala nga agoba omukyala oyo atatuukiridde bulungi. Agamba agenda ddayo ke wammwe nga anoonya engeri gy'amwetakkuluzaako ng'alaba ejja kubeera nnyangu dhani okuwasa omuntu ategeera kiriya tayinza okukulemeramu n'agamba nange njagala kufumbirwa ye yasalawo okufuna oyo omukyala atera oluusi okusimukasimuka naye tomanya katulabe wa gye binaggweera anti bannange omuntu wange ono oyagala kugenda mu kyoto ofumba engulu nkyoyinga ofumba enguka Bo. Tetu namaliza kino. Atwe katugende tuwe bake.
Ndoza mubirabye ekyali nsasagge nnyo nonno twagadde tusoke tukomekawo ate oluvannyuma tusisinkane ku lunaku olw'omukaaga tumanye bino ebintu byaggwa bitya byaggwerawa naye tamwerabira okusubscribing osharinga kosa n'okkomentinga likinga mwatu left social media eyongera okugejja abagobereza 19 kirungi nnyo tugenda kukolawo ekyenjawulo nga tuwezezza abagobereza 20 yes okay kale omwami mumulabye mfuna ku Facebook namutokota namutabira amukiririza munyo nze bali boogeranga amakubye ko limu bwe nti ngamba kale laba baneno tamanyi nti nno bino betusibamu nga gundi yali desene za gundi gundi yali desene za gundi kale mulinde oba gwe wenna osobola predictinga n'ogamba nti nze wendaba eno show biyinza okugwa webiti nja kwongera okutumira bano abantu bammanga ng'era we mwettanira enteekateeka yateekebwa eba Uganda Lifestyle eya offa ey'okukomyawo okuvira ddala kusala ky'ennyonyi entebe we just osindika voice note oba nonkubira direct oba nompereza message text ku WhatsApp mwattu nonsindika n'ekifaananyi kya ticket yo nombera n'essaawa z'okomawo otuuka ku kisala ky'ennyonyi otuukirawo ye information eba yeetaagisa naye nga sidia Neri na Rubama Josephine Olivia Lule Alice JK Nadunga Farida Nakaje Kosa ne Strong Esther Princess Ronia Sofa Lubanga Winifred Kebirungi Nabare Suraina Kosa ne Mbabazi Lydia Julio Kamisera City Oman Joanita Asha Princess Kathy Miranda Madina Pamela Alinaitwe Kosane Saro Muhammad mwebale kulaba tusikane kunako romukaga mwebale kugoberera